Olutalo utalimu mchiala teotera kugwa malamsiza konze wasomero yokubera mwebe tugobera ku Uganda lifestyle nokubanga musubscribinga omchiala babi itungo chagulanyi yazambalira ku mugongo nasara wasoka kirire neba mu Western Uganda ishaka ruampale ntunga moyo narubirizi bagende banonyi akalulu omukuru onalamsa okufuna omutima ngogwa ba omutima ngogwa bachala banabya baba nabya bufuzi abavane babani labambe babwe babi itungo yayambalagana ba police direct ku weekend bwebwele bali bamuganya okuva mu ishaka okudda erubirizi navayo nakubuzo musajja yala dumira police nga wazo kusala ke kubo nambuza chichi what happened utalo avawa lwaba kuba police okugana kovo ya chakulanya okuva ishaka okweyongera erubirizi ni waje waka jagalo akajagalo bekajja police ni bakubanga omuko kugalagala bwe bageza okwerwa nako adumira police era mekidwa nga muchibi na alagira baba fuire spray spray bamufuwa bamufuira mwamyuka chakulanya jole mugisa amumyuka mu Western region baba namufuira kamera limaso chino cha chanyiza nyo babi chakulanya era babi nafuluma motoka ngatali nzina bako bako cha mgamba na rumba omusajja omusika ina mbuzo mwa omusajja omuntu wango ofuide waachi jole mukisa ngabazo omufuida kamulani omufuide waachi era ne ruyogana nnyo okumala kasa ne basikasika ngana mpaka owa police byanyira babi na mgamba jimunange mbade mfuida ba boda na yagaza okumaliza nga afuide bantu bamwe Bobby Wine yava moto kanaje na asika babi na mgamba nyi jango tusoketu de motoka era olwalutalo nakajaga oli fight babi yateekawo mukadde ako kyekimu kubya kyo abapolisi okupondoka ne bakkiriza kyagulanyi ne babi ne tiimu yonna beyongereyo erubirize bayongere okubanga banoonya obululu kino kiraga omutima n'amaanyi byayongedde okufuna kubanga akitegedde nti ba his excellence kyagulanyi senta Bobby Wine alina obusobozi ne capacity ewangula obululu bwe Uganda that is the fact Kodwa ina ino usobozo wangu na kampeni zao nozo na nazi kuba hands down singa buli kimu kiba kitambudde nga bwe kino tambula nga temuli makone ya damavunya so olwokuba nti omwami amulaze ekisapo he can become a difference in this world he can make it babi kwe kusala nafuna omutima omukambwe nga balaba omutima wini byanyima bwe yali alina mu biseera ebyo ebya Dr. Kizza Besigye wini vya njima ya imili langao mpaka wabamu emili mkoki swamu international nevuelu na inagena mbiyo enaba nga tuvili otherwise yali yali wano nga tunka ni government yaliko nga alineba Dr. Kizza Besigye HFF Warren Smith katipuluno omulembe gwa babi chagulanyi tachasiga laka kufumbida bana kati ajirinya nevole kila neba mkubo bagende bafafagane kusonga zokubanga bachi usape guanga lino bwati omuntu wafuka politician ogena okumaliza nga babi yali just omukyala afumbira omuyimbi Bobby Wine nga yafuka politician teonyokera kubacha nebaga nti babi yali assigned okukola obulimu bwe mu government eddako ne wali babasi ya Langwood kubanga atandise okufuna spirit ya leadership spirit y'obukulembeze spirit y'okukyusa obulamu bw'abantu n'afuka obw'enjawulo era struggle gyeyegaseemu kyongedde okufuna amaanyi ag'enjawulo kubanga olwabeera mu field ba kyagulanyi sentamu abeera complete era ayongera okumanya nti mutuufu I have someone who support me okubbali n'olwekyo ensonga bwezityo bwe ziri mubulejo okubanga mutugoberera ku Uganda lifestyle nze waswa Imani olubeere bulungi mweraba.